Mwaba kubie kambi, bagendo kubela nga basi nzira uruna kuruencha, kutandika urugendo lwabwe urugendo kumanila dala ina kumukaga. Nga bageza kwa kwejukanya, ebisera byabwe nga bali mu nsiko mu kitundu kino. Uno kugeza kwa kubela nga bala gaba vubuka bali uo kumurembe guno, embera je bayitamu, ekisera nga bali wanilira okunula eggwanga. Ate, no kubajukiza obuvunaanyizibwa bwabwe balina, mu kubela nga bakuuma eggwanga okukuuma ebyo ebituukiddwako mu bbanga kasookedde nga NRM ekwata bukulembeze. Unako lwencha, bagenda kubeera nga basimbula wano, naye ng'olugendo luno lwonna lugenda kubeera nga lumalako kilomita 195. Bwe bagenda okubeera nga batambulira ennaku 6. Akadde kano ndi ne Honorable Aluthi Nankabirwa Ssettamu, Chief Whip wa NRM, era omu ku bagenda okubeera nga batambula mu kutambula kuno. Agenda kubantubuliramu ekigendererwa ki basazeewo okujja okubeera nga batambula, mu kitundu kino ekya Luwero Triangle, ne ki kye basuubira okubeera nga bajja mu kutambula kuno. Ahona ibutu kwa niliza kutaifai na. Nangi nsani sokuwa kwa wano. Umulabi wafiyandi ya gato kumanya. Lua chukuta ambula kuna mesazeo kulonda ugalamba. Echisoka kuna sikuwe kutambula kusose. Kutambula kwa soka kwa hali uo mbukumruenda chenda mwena. Era mu January. Kutambula kwenda kuitabamu. Nali minister wa Luwero Triangle. Na ye olokubanga President w'eggwanga ye commander in chief atera ye yali commander owolutalo olwanunula Uganda alina ebitundu ebiri historical ku lutalo olwo kati wano era waliwo abaali b'operatingirawo ba Brigadier General Matayo Kyaligonza nga ye commander w'ekitundu kino kakati wano balina kye baatuukako mu lutalo lwabwe baffe twali baana bato so bwe basimbula wano ne bayingira Luwero ne batandika okwogera eri abantu ne bagenda nga babeegattako ne bagenda ye track gye tugenda okukola genda kuyitamu ebyo ebitundu so eno ye nsibuko mwe baatandikira wadde nga okulangirira olutalo tugenze mu nsiko balangirira Kiboga mu muyembe Kiboga town nti bagenze mu nsiko okulwanira emirembe era ne basaba ne banda Kiboga babeegatteko. Lwaki musazeewo okulonda kw'okutambula mu kiseera kino oluvannyuma lw'emyaka kumpi nga 20? Abantu babadde bakisaba abalwana ne pulezidenti ekisooka emyaka etaano gye baamala mu nsiko bakola oluganda olwannamaddala teriyo abantu nga bo baagala kulaba bulabi ku mukulu Yoweri Kaguta Museveni muzeeyi Yoweri Kaguta Museveni gwe baabonaabona naye gwe babeera naye mu nsiko naye nga bwe yamala okufuuka commander in chief bwe yamala okufuuka pulezidenti wa Uganda tekiba kyangu okumala gamutuukako kuli bwe natambula naye nalabanga essanyu ng'abantu bajja ne bakaaba nga basanyuka okulaba nga akomyewo okubabuuzaako nga tazze kukola kintu kirala wabula okubabuuzaako ng'atambuza bigere ng'ayimirira ngamba wano waaliwo omuti omunene wano waaliwo wali abaabeeranga wammanga wali baalagawa gamba okwejjukanya kubanga emyaka etaano mu nsiko gyakola oluganda olwannamaddala ate bwe baawangula n'atandika okununula Uganda yonna n'atandika okununula East Africa kati ali ku lutalo olw'okulaba nga Africa etegeera ensonga ye eya Pan-Africanism ensonga eya amawanga ga Africa gonna okwegatta gasobole okulwanyisa abalabe ba Africa so kati kyalibadde nga kikolebwa every after 5 years naye tuludde nawo. Naona le babamu bakiraba nti kize mu kiseera kino nga eggwanga ligenda mu biseera bya kalulu ebyofuzi bitandise okukwata omuliro okufuna ebbugumu ne bagamba nti mukikozesezza nga bya bufuzi kulaga nti muzeeyi akyali strong okwezi okumutambuza kilomita ze zonna ng'ate amubalaba nti akaddiye mugezaako kulaga nti akyaliwo. Ekisooka buli kikolebwa kati ne bw'oba okolodde ne bw'oba osinkanyaani abantu bakiraba mu politics olw'okubanga tugenda mu kaseera ako naye njagala kubategeeza nti okulembera eggwanga tekyetaagisa maanyi ag'omumikono ng'agenda okkuba ebikonde
okulembera eggwanga kyetaagisa omuntu nga mulamu ali health ng'ate mugezi. Kubanga mujukire Malaysia bajjako Prime Minister yaliko ne bateekako omutoototo n'ebintu tebyagenda bulungi ate ne bakomyawo ow'emyaka 92. Ba Trump bonna bakyewaga tebakyagenda mu maaso. So tetwetaaga kutambuza president kilomita 195 okulaga bannayuganda nti akyasobola. Bintu bingi nnyo byakoze ebiraga nti president akyasobola okulembera eggwanga lino, yakyasobola okulikulembera mu ngeri gye tulimu. Bingi nnyo byakola ebiragira ddala nti president atuuza meetings one after the other, meeting after meeting after meeting. Abamu nga tebasobola kuteerera mu kifo kimu wadde n'eddakiika 3. Naye State House ebejjudde obwongo obwo bwakozesa okusobola okukoordinatinga buli kintu. President Museveni teyeerabira, ajjukira akawonvu n'akagga. Kati teweetaaga kutambula kilomita 195 okulaga bannayuganda nti okyaliwo, okyali muvumu, kubanga ne mu 1999 era yatambula olugendo lwe lumu luno lwe tubadde tumubanja. Nze nali minisita Luwero Triangle that time. Abantu bajjanga bangamba ti pulezidenti addemu atuyitemu kugamba luli olutalo twejjukanya ne twongera okwebaza Katonda engeri ffe gye twawonamu ng'ate bannaffe tebasobola kuvaayo mu nsi. Nno bakasembayo mu ddakiika emu abantu abyako ku mikutu egy'enjawulo abamu ku bannabyabufuzi aba opposition nga babasekerera bagamba nti gye mugenda okuyita myaka 3 tewaliiyo development yonna eriyo, infrastructure, masomero, makubo, malwaliro, kitundu kiri wansi mu nkulaakulana. So mulinga abaddamu abagezaako kubeera nga bakisekeredde. Eyo nsonga lwaki opposition gye tulina wano ejja kulemwa okutwala obukulembeze. Kubanga boogera ebintu nga tebagenzeeyo ku ground. Ebitundu bikyuse, districts zikoze amakubo, twabagabira ebyuma, bakoze amakubo, tuzimbye health centers, center 4s, center 3s, amasomero gamerukawo, both aga government naga private. Tetufuddeyo wadenga ka private naye conducive environment oba embeera ennungi erete ekuletera gwe okuzimba nga mpise munenera ba mayumba agamategula, amayumba agamabati aga green, obusiisira onoonya kanoonye muno wetuyise okuva amatugga wetukyamidde okutuuka wano wetuli. Amasannyalaze tugatambuzza ku buli sub-county headquarters, twagalako amasannyalaze buli mbuga yeggombolola weri. Kakati okubeera mu Kampala n'oyogera ekyo kiringa kikwate, abantu bali bubi, amakubo tegaliiyo, enkuba bwetonnye jjuuzi abantu gabakabye nti amakubo goononese. Oba amakubo tegabaddeeyo, enkuba bwetonnye, kiki ekyonoonese? Tweyanziza nnyo. Honorable Ruth Nakabirwa Ssentamu, Chief Power NRM. Munako olw'enkya tugenda kuba tukutuusako byonna ebigenda okubeera mu kutambula kuno mawulire gaffe ne pulogulaamu zaffe ez'enjawulo. Nze Robert Neswe Kayongo, Kakuze wa Joshua Musasizi Subuga, kutuuseko amawulire amalala agabadde gy'otabadde.